Abakwate kuliko muwanguzi Believer Eddie, Kato Faizo, Katongole Shafik, Kiyinja Abdallah ne Tumwine Derek nga bano okukwatibwa kyaddiridde okukola ekikwekweto mu kitundu eky'ebunnamwaya oluvannyuma lw'okufuna amawulire ku bunyazi obwakolebwa ku dduuka lya Mobile Money ku bbalaza ya Ssabbiiti eno. Keesi eyakabeerawo yaliwo nga mukaaga omwezi guno mu bitundu ebya bunnamwaya abazigu bwe baalumba edduuka lya Mobile Money awamu n'amaduuka ne babba ssente n'amasimu. Poliisi yaffe y'Ekatwe ekutte abantu 5 ku byekuusa ku bubbi obuzze bukolebwa nga abazigu bakozesa majambiya n'ebintu ebirala ebimenya amayumba. Okusinziira ku poliisi, ababbi bwe baamala okunyagulula ebunnamwaya badduka ne beekweka mu kitundu ky'ebisaalu mu divizoni y'e Makindye okumpi n'akatale k'e Katwe. Abasirikale baffe baafunye amawulire nti abantu bano baalabiddwako mu katale k'e Nabisaalu era abasirikale baffe ne basitukiramu ne bakola ekikwekweto okukkakkana ng'abantu 5 bakwatiddwa okuli muwanguzi Believer, kuliko Kato Faizo, kuliko Katongole Shafik, kuliko Kiyinji Abdallah. Oluvannyuma lwa bano okukwatibwa poliisi bakoze okunoonyereza okw'enjawulo mu maka gaabwe agasangibwa Eggangu Bisel e Busaabala Makindye Ssaabagabo ng'eno gye bagwiridde ku majambiya 2 agagambibwa okuba nti ge bakozesa mu kunyaga abantu. Ng'abakwatiddwa atubayina wano mu Kaduukulu nga twagenze ne twaza amaka gye babeera era ne tuzuulayo n'amajambiya 2 ate n'emmotoka 2 ezigambibwa okuba nti ze bakozesa mu kutambula nazo tuziyina wano ku poliisi. Okunoonyereza era kulaga nti abakwate bazze beenyigira mu bunyazi obw'enjawulo mu bitundu okuli Mukono, Kawempe n'ewalala. Okunoonyereza kulaga nti bano bapangisa amamotoka ag'enjawulo ge bakozesa mu kulumbagana abantu. Bwe twakoze interrogation twakizudde nti bano bagendako n'esseeta nga 3 omwezi guno ne bagenda mu boutique ne bamenya ne babbamu engoye n'ebintu ebirala. Emmotoka ezikwatiddwa kuliko ekika kya Norway nzirugavu namba UBR 796R n'ekika kya Toyota Wish enjeru namba UA 120CU. Abakwate bakyakumirwa ku poliisi nga balindirira okutwalibwa mu kkooti bagasimbagane n'omulamuzi. Nakibuuka Rita Ramla yakusekidde emboozi eno ku lwa KSTV agaaleero.